Inside Story Uganda, real source of political updates. Kawe Gwanga, ngabazungu batuli bubi. Eranda mbulide owinye gundi ngayogera. Okero, your Minister of Foreign Affairs. Okero liyemu. Uganda must be respected. Yes, respected. What do you do? Have you ever seen Europeans coming here to beg money? You go to Europe to beg money. Fetu gena netuwea. Abaganda bakugamba umuavu umukagataba na ampisa. Chasanga chai. The moment you mess up your country and you depend on foreign aid. Sovereignty guwau. Sovereignty of a country is the capability of a woman. Once you get married, the marriage target is his world. Virginity. Yes. Mess up your things. A country ya mwe mjononi. Mudisent mwononi. Abakezi ba mirundi mbakanyi kwa kumayiri kiti. Mubasule henge mbua. Bakomeo babakode mbani yemu mbafule ibidori. Mbukwashu fule ibidori ya tufule. Potizaz ni yemu. Bwajia kugundi kwa gala wa sokole. Musokole. Kakati kundi agambi bagenda kujulira. Kuchi. Kuteke. Ate wale kujulira. Ate mchukoze bubi nyo. Ni ono mtuani walutua. Mukwano kwange nyo. Oliemu. Okole oliemu. Our cause must be respected. If your cause are respected, why do you take Konizi, AGTZ, like a Dominic, twice CC? Baba Funani. Oyino mukazi, marriage ya mwetabusi. Mchifaji ogende wazizana u, ojulia ne uomu gaga, kanzi nemu. Hane sija kuzina kwa piridua. Do you know what this man means? You have the East African Court of Appeal. Jibandigenda. You have the ICC that is handling your issues, internal issues koni. And you say, our courts are supreme. Dominic, yandi badda woleza wano. Wano. Nekati yagenda mu ICC. Yes. Ekitegeza te. Regional bodies, continental bodies, global bodies. Nimu asomawa. Where did you go to school? Get me as a lecturer. Katikoti wazitendereza. Ntije kankubulire. Because I get problems with my wives. Nesi itanga kumu ntu no mutu set of problems. Muze malira. Yes. Ezo wa ita internal wrangles. Yes. If you are cause are supreme, why do you have people referred to the ICC court? Mr. Foreign Minister. Obuongo. Kakati wabado ya gara ensongeno bajiteko wa ABC Agda. Antisu chogira. Hei. Ntibali hawa saji ya wiche wajoku gamba. Echi. Kimu. Nti, why is it that is only in Uganda? Echi ina yuka. Echo kwa ABC Agda. Atenga muamala dokoda mu East Africa. Nti omusajja aja tourist mu Uganda. Afuna asasura wamu. Na tambula mu East Africa. Kubanga mubamanyi nti judgment za mwemfu. Tezikola. A court za mumuzi influencinga. This is the right. The moment is the right. Kamba buzi. Mumuro za nti President Museveni ni papa ni asenza amanyi. Globally. Ah, papa. Muyita libachi isa echa same sex marriages. Nibakiriza abantu bagire. Musipeye libachi isa same sex marriages. The Catholics. Era papa yabaga nti move kosi ya si debeta akakusabirwa. Na hiyo songa bazitambuze. Ayo. Katulabe. Ni ati fwane wa. Sekwanga jaku mu kwebamba. Sekwanga jaku mu kwerega no kalube nyama. Ni fwe katwane bi tutubya agali. Ah, bagezi nyo. Bajja basibira seta abantu bayike mu lugodo bakutwale. These Europeans. Katutubaleke bajje wano bakole byambi. Ugambi, don't mention it. Don't mention it. Is that wound? Kama kusomera akatapo kwani. Si ndi si buya. Okuvale bango ba musetsa osomo kona rozo nti aja kuniamu miaka 10 wendi. Familia ya mirundi nti bajiniamu. Nti rija kutuniamu. Soko tusomera kana kana kaja kanu ko rumu. Baka jaki mtu kungaba ntu baba kwasho mtu lekera okusokola abantu. Lekera okusokola abantu kashaja gwe. Is not me mu abasokola. Ndi osairensingi hao. Nabagamba, kana katabana kawandi kakana. Nemba gamba nti mwe.
ebisiya gati mubimanyi era tumubisobola. This is not the first time we are talking about ebisiyaga. Tubadde tujja tubiwogera. Ebisiyaga is a kisiyaga, an English word. Charuganda. Charuganda. Okusiyaga. Okusiyaga kwa olugendo. Naye nga kyoyagala kiri kumpi. Era ffe Abaganda bakugamba nti baliwako muganda wange ne balekawo nze. Okimanyi? Olwo oluganda lukambwe. Ekikajjo n'olumuli. Entula n'entengotengo. Abalala bakita puta mu. Mutaka ne mutaka. Baliwako muganda wange ne balekawo nze. Mutaka n'ani? N'omutaka. Ne mutaka. Abataka kijjana gw'omanyi Abaganda kibategeeza nti kinyana mpindi. Nkimanyi. Omanyi kyebategeeza Abaganda nti kinyana. Bamuliraano naye ono bamuyitako buyisi kutwe. Tukende mu katabo. Amwe mass communicator nze temusobola mba amwe risk taker mba kuba nemba malawo. Kasina kuba omukono omukono okuniya mbajja kuniya mwaso kolenga ndi mwanda we yazenga olukusi. Tukende mu katabo kaffe mukulu kamba. Abantu baffe bategeere ngiri kuti mateka gyakozeemu emirimu. His love of homosexual, homosexuality. The entire homosexuality groups in Uganda believe that the practice is an importation from Europe, which is not true. Homosexuality was in Uganda even before Europeans came. The word okusiyaga, okuvuga empanka, have been part of the Kiganda vocabulary for ages. The practice was introduced by the Arabs and not an imposition from Europe. Tebyava mbu mu Bulaya. Abalungana bebalete. Abalungana bebalete. Kati aba Arabu. Okitegedde Abaganda bwe bayimba. Abalungana bebalete. Kati aba Arabu. Ewabwa atenga buli ekisiyaga bakuba mu. Anti aba Arabu bali tebagala kuleka descendants one. Any what to Karamuji and the photo, you will see descendants of the Europeans. Gavazala ya Havana. We are going to talk about the Galio Muka. Never government, never police, Okwambala Gundi, Okwambala Gandula. African women were moving naked. A rep barway, a later mutation, mutation, Trasavanga ko, but Avasomi Vaji. The response, a Yavamu Church Mission Society. Yali egamba ti Buganda tebambala bayita naked. Even if you go there, tibayigiriza okwambala. Cotton production will increase, not a Bible. Bishop Barubu yajja na Bible. Tiyajja na Bible. Kati bwe basomesa babijjanga wano n'okuyigiriza abantu. Rental benefits. Tewali asobola kunda ngundugiru kidole gye bumami. Tiwandagira niyemu. Gwe umuka niyemu. Gwe ndalaba nga yine nga tuzangu. Gwe mumazi mukulu tamale. Ngoga number two. Chiganda culture recognizes the prevalence of the vice, homosexuality. Long ago, hence the introduction of tough punishments for offenders. For example, a person who was found guilty of this crime of homosexuality was to be wrapped in dry banana leaves and set on fire. For Baganda chetukola. You cannot have a punishment for non-existing crime. How can you have a punishment on a non-existing crime? Fwe mu Baganda omusiyazi tumukwata musanja ne mumusiba omusezi gwe tukutengasera tusongola ki mizingonyo ne tumufumita munyuma ekyo bato tukimanyi nti fwe omusezi gwe tukute tumukuna ng'akasejjo kano kasokodde abantu ne mukatwala muwuguma ne mukakuna ayani befu deni ino Mwati ya gara kutani. Muka kuna mia, muka tuwala muguma. Muka kuna minyuma yako. Muka sonsa kumutayimbo wakafa muguma. Haba sokola. Muka bendulu
Vampire, ne kusokola abantu. For Abaganda tuyimba buyimbi. The Chiganda Kalicha. Omala okusesema mwenge. Naloso lumanyi. Tumanyi lugero olu. Ayo Muganda. Ndi Muganda. Omala okusesema mwenge. Nti alinye mbandi muta. Baganda used to compose the songs. If you commit an offense, ngono sokolo. Alwoza mba jako. Oja kutegula. Kati abazungu tibakumu. Oja kuwenda kule mvini mpali. Baby genge. Mkulu tamale. Odi jewa fenao tuteko na mwenezi kufine jukulu. Mkulu tamale. Yobu nya wanya familia. Oroza tino koti ya samateko kumfaminge teka lino. Tenchitu kwa sefenga Uganda. You are going to become a party. Yati waja kujawa. Baja tuteka kechiko. Na kugamba. Another big mistake the entire group has committed is to think that every European is a gay. Buli muzungu muli wabisi ya. Nima biyagala nyanti. Andi kubuhuli, baba, batu wakati ya level. Ndi, why are you struggling now? Ndi haba wala baba sikiri. Kalicha comes a time ne wana ne modernity. Every uo. Yes. Why is it Museveni fighting female genito gund? Evi biya saka Museveni evi. Luwaji. Why do they practice it? The survey is where you find the women, female gundi. Abasajja bavanga nga bali ba distant gundi nga banyamu. Nga bagenda okola okupakasa. Kakati omukazi mujemu akakola eddalu. Anti wuwo. Akamuletira okwagala. Okudda nga ate kubanga omusajja agenda okola. Baberanga mu gundi mu nsisira baina e villages zaabwe olese mukazi we waka mujye mwakakola eddalwa nti wuwo ogende nako emotoka ze mpakate bazijja mwakakola eddalu emotoka ye mpaka eri muka warning ibero bajijja mwakakola eddalu aka warning and you see this is a base a scientist. How did they consolidate on that part? Ni mama nyanta kwa kajamu takola dalu. Uchibanyi tiba scientist yes. Africa baka ni teki tinga bati ya kampu wako. Nti for me Muganda, kasa tulaba umusota. Ate tukukera nda musota. Gumanyeri nyari yangu. Yes. Weka lungu huyu. Bana imulaba weka lungu. Kasoku ito umusota kuchitegiera. Nyugubula. Wakati, a Muganda steps on his toy. Why? A snake hears, receives messages. Kubanga, sound travels more fast in solids than liquids. Kakati omusota guno guwulira sound ngo josa atuka. Nga elimu vibration ni. Neku dilute ngo busaka bwako. Mangu nyo. An innocent one, gudu karikuvao. This one, guli ready to fight. Ogo, omutemu. Yes. Kakati Emuganda steps on his toy. Era mwenyezo kuba nga muli emmere mwebi ebiyumba ebikadde. Nga muli omuyumba ebikadde ebi. Omusota ne kuvaayo. Olwa carbon dioxide nachi. Nga emmere mulya. Omusota ne kuvaayo. Aba bagenda okuzika emisota gigwa. Mu miti waggulu. Ne gigwa. Carbon dioxide. Kubanga agisa bubi. Ati tulaba ichipira na chini itaba. Kastoku mechipira na itaba yes. Jifwa. Kakati these Africans, okusula ni embuzi na chi, yiso. Tuwasulanga ni embuzi mayumba na chi, yiso. Ngajiti tekitinga maangu ni umulabe. Kasaudi embuzi ngaji kubama tu. A Strange Thing is a movie. Yonkoko, yiso. Yiso yomudu. Ate nko kastoku la wetu guba musota. Ngojeye fumulio. Guba musota nga guita. How did these Africans realize this? Kakati nkugamba, tifu abaddo gavu, nabagamba, tia sharp knife eyamba ani. Eyamba muasi. A sharp knife helps a kisolo. Not the one who is slaughtering a kisolo. Ne kisolo chino chifema angu. Sentence ya sasura mkazi wazi manji. Zari mpiti. Yavaku kubairu munga ganabe muna abira wakuna. Olokugabana ebintu kati abasajja walichi baba oganti
Hanti nono Muganda, wali yako Muganda, haka ekisere chiri ya Muganda uchitu usesi. Kakati wa musajia, gaba Mugatane musajia mune wabawu kana yeta gaba. Hanti kakati kakatibachi basalide. The same has gone. The law applies. Same sex marriages. Which means this is your wife. Eramu gay marriages imu ichimutamanyi. In gay marriages, zina gende bungeza, ningende muraibulari yabu, yaba gay marriages. Yaba gay ningenda ningule ibitabu. You cannot criticize something when you are not informed about it. Nebu wabisange bitabu gara. Chukwala bantu Museveni yaba kubina haba mada wuti mumu tegera. Museveni is a miss. Nobody has started Museveni. Muganda zimuli. Na kukanti yaba mnyi Museveni yenze. Sale, Chigongo, na Amiri ya Chambali. Fetu mnyi Museveni feka ni mutabaniwe. Buyamu genti, go back to the army, yamu wakanyeze, amumara wu. Muzi ita yagala yogera ku ntebe. Twakulira mu byalo. Naye nga tatu bwemala kuzikira n'oshama ko ku mbere. Nga tatu batezikidde. Nze nabayiyiza ekintu a very good mass communicator. Ate nabantu bakonsepsio tebamanyi. Bafokusi be bali yasera. Nze I preserve my head. Ne Andrew Mwenda yomu kubawa demokoti ngabo wakanye ekintu ekyo is a right the moment it became a right bali azabali babisiyaga abaganda kankubulire abaganda kujja kabo bamaika namulabi kanje mulalu bamusibye sanja speaker yagezeyo sente yezimulikita demo afere mufere ne maika tachaina bantu kugula uli nze bulaba byo mtu mara kumanya yezi zisi Mai kata ina bantu kukuratu mungu njwa wafele na uwi nye dolu ya mufela. Mai kata cha ina bantu. Kakati yako ni akabakasi. Katikilo mulamba. Ita ina bantu. Ita ina. Mai kumukubani. Mai kumukubani. Mai kumukubani. Mai kumukubani na duka. Nile kukandi muganda. Nile muganda ngeno kumuganda kwenye kubaba yesi kami. Aba wedi. Nile muganda kwenye kubaba kumanya yesi kami. Tiwari chiba genda kumukwa. Umanya wedi mu. Umanya wakando bama. Ndiyo yeto kufuma kabako baka zikiro. Ni wako sanga murumbene wako bembo huko kuminapini. Bulukoti. Bulukoti huko. Wabukuluku ya mikawi. Mbako kuminezi. Ndi wako sangirizi kati. Boko sari ya misango mkuni. Yeto ahinaka. Ahinaka batu. Mnye baka ambu ya tuli ma. Avechika ya bale ma. Ni hine mwere. Ni mwere maya kufuwa hako. Mwere ita na bedu kwa kwa ya gamba. Tukube mirundi mchika chenchimu. Ni mga nga mkwale chenchimu. Nse mutaka matu. Kapodo, zamuli de, utambuza denwe, Yakobo, na matu, na magulu, na ulenge. Amanya genchima, amanya genbiza kari yao. Babi tamu. Kwa hita kama msaidia mgezi nganza mchika. Tusobola. Uwa, hali yao kulimba baba. Mge mamanyi. Mamanyi akabangu hili. Ne mugema kukirizo bakubye. Ati ba mugema tu ina babizi. Ateze isori yo nanji mayi. Owe kawala no webira. No webira, ze ndi webira. E tuli kuona owe kawala. Kawala, nansowori. Agumba mayi. Yes. Ne ina bali ya webiri, takabali tunze bali mazeo. Oma yenti ya bideri yomu la ambo. Ugu yimiri doku mazemi ya kabisaru. Nga baguteka mu. Gende bilo ugula. Panaga. Nde mbimanyi. Ndi Muganda. Kakati Andrew ono Fox Odoi. Ba gundi basta simpa. Bariba bazanyira ku bwongo. You have recognized. What we been to be to get our car. Tweza kusanga mukazi bawo ngalina ya usikalo bebas. Nokwenduru. Bajiba kuyambe. Liko echo temuchogera. Tweza kugira musajja. No sanga horse boyo ngaje mukazi uno chogera mu bantu kamoswazi wo swala omukazi ya Jacob madigende wakuje chimbo ofne patu tulina patu ni ngwe watu ina batulo akitegeza kugana na shamba boy ah
obumuba bwenzi omuganda omukazi omuganda bw'aba ayagala akuswaze takwana bumwenkana tekijja kukuluma nembaga nti gwolowooza anti nze nga nkuviira okuwangula miyingo ngaamuwangula driva okuvuma Museveni tetubuliddwa ow'amaanyi nentukubanja okudya sempijja ne bamuwanguza makanika weeruka yowawereri kuvuma Museveni oyo omuganda abata bamuleetera bantu oyo omuganda aba avuma okudira miri ya kyambadde ne bamuleetera amazongo omuganda avuma banange nze banakitegedde oba baba bali desperate kati balina gwe baleeta baavuma Museveni anti bamukooye oba togamba ntubuliddwa abantu abayivu wegenda owooze tusempijja bwe yayimirirawo oyo waweredi nge yali asinze obulumi ayogera sempijja yali asinza gundi oyo mukodumi wange ono gundi bamujja ekyengera naakuba mbabaali obageraageranye kiyimba kiyimba naye mbabaali mbabaali w'amaanyi bwe bamala okuba mbabaali ki ekyaddizira kiyimba ne bamukuba kagabo najja anti naakuba kiyimba bubi nnyo poliisi kisiwaabo esiwa pulezenti when you are fighting with these people tuyina kyetuyita reverse psychology the people who appear to be fighting homosexuals are friends of homosexuals bebakolagana nabo ati nkubuulira why do you struggle to have a law how many cases have you seen arising out of homosexuality nibagamba nti abasumba badde benyigidde nnyo mumuze munoiyo bwokkiriza nti seero weeri mu uganda temuli bisiyaga do you know nti abasemeze mu uganda bangi nnyo at one time Museveni during an election had to meet the basamize era yabayita enambole when Kigunda was assassinated mama pina just picked a phone nakubira Museveni how many ministers have access to Museveni tewali ono omukazi gwe bayita bwanga bwa mirembe ono omukazi gwe bayita ani atambula ne kabangali y'amagi ni oyo gundi mulannama kulannama kulannama ono wajja gyali gaweesa anti baba wa escorts lwakuba nti babbi abantu babakuume fulufiga fulufiga yatunuulira security yo Museveni must protect me the people who want to kill me are not no people opposition yababi when I'm killed omulambo gwange nebaguyisa mu kibuga oyinza okula baduka ne kwalu yinza zina kano n'olutwe lwako kayombe nana si opposition bebagala okutta no ba NRM bennyini NRM bebagala si NRM bana abasokozi ejogo lyange ngubamanyira baniyamu nja emyaka kumi tewali yali abafu kakati ate nina resistance courses zirwana emyaka emirala kumi fulufigwako nekaduka nekogera fulufiga security yo yaje kuvunanyizibwako ayogera mi nze kankubole nyinza nokubanga njogera mu bantu bwende omuntu nakubira essimu yabobola baabo nze mbaweereza mu security nembeera ku mukulu nanga nti nofuna essimu nti webali bakuuma yes kubanga kakati nze olumumba lwange let me tell you abantu batweraga nti oli the lion of Mogadishu yafiira mu kinaabiro nono sente obwe yaviiridde mu kinaabiro kati abajase bamanyi kunaabira mu binaabiro ate onoola amasanyaze ge gamuse naye mwene mugamba nti the area stolen this one ekinaabiro kiriwo ekigendeka wateekwa okubeerawo abatambulirako lwaki tebali zoninga kubanga fe abaasoma mass communication and information management I receive information first nabagamba nti waliwo omusajja yamira kamara bagayita bati balina akaweka ako akasa abasajja okubamalabo kamagula kamagulu ate aba ministry tebakamanyi kava buyindi kamagulu kano abasajja abanoonya amaanyi kebamira kakuba omutima nekagumalawo kiki naye abantu abalina nakalaba abo abasajja abafamiry engezi omusajja kamukuba malaya yali amututte mu lumu ye initiate eriyo omusajja wa respect
neba omuwana najja nayogera nti kamagula amukubi yeebase yeeyabisa omutima kubanga omukazi weewaka ye mugezi olina okutegeera ti omukazi we ayinza okukuuma ebisoboza nga ye amaze okutegeera nti mulwadde tajja kusi waliwo ne profesa omu yafiira awo ku terasi enaakulabye yagamba abeewaabwe nti agenze ejjinja n'akamira yakutuka bukutusi ate musisi yayina gundi wa yayina akuuma katambuza omutima omukazi n'agaana omukazi wewaka agaana waakiri okuuma abaana bange nkulabeko ekyalani kiveeko tokyasobola kisamba nkulaga public relations nti omukazi wewaka teyakaaba tebaatima mulanga ebbuba yalikolaki yalibikkako nebaddira omusajja agudde mukayumba kamalaaya bamugamba nti puresa yamukubye yafuddaala yafudde kuddwanyo lyerubaga geeti debrote cops biri nebabibikkako naye gwe noyogera gwe kulayike ndinono yafiiridde mukinaanoo yafiira mukinaana kwegamba abamagye beofiisa tebamanyi kunaabira binaabiro kulayike kumusibire we sikusimula mupiira you have received the information earlier than anybody manipulate it oba suicide oba gundi pressure nti there are changes ono yabadde deputy muhoza zeyo luddawa mumagye ono abadde alaidi kwani nze nabagamba nti mu air force omu ngaomwana jewange kumakya anamu office junior wane yajja wange wazana kumakya ngaba nti muzeyi mukogoli enyonyi yamuzeyi bagenda gikuba enyonyi ye bagenda gikubagikanika tebagikanika bayikomyawo nga tebagikanise ngamugamba ofa nti nva muyafuuza kanaisiwaitetisi ngagimba ngamugamba nti yuno right what you have given me is a serious matter ate ozeewo omutogeze mubanuku mubaani omusajja mumpandiikira details the man fears Museveni's plane is not secure nga mpita kati bamugjawo eryamu chief of staff wa air force bamugjawo nebamutwalaero bali birije mukwano gwe namuyita waliwe wendire enkoko nebigenderakawo ku dowinton naye ate sinywa mumugja omuntu onyiwawe nga yiryanga nti azimba amatamuonywa gwakigero anti sinzeyo kunywa nakugambye nti genda oguze ebbajjo twawakane kulesa biya kumi abakulu ne balioka bakwetimba nemugazi sumulule nanywako ekipesi buli kiba gye bajjangayo ngaewedde abakulu nga bebazinywa abange banywa biya tebanywa to tebakyanywa bwasi ne kakati kasuku ye yakwata contract yaka ogugwawo nga aweereza kuleeta endala ogugwo anti tomulaba wali wetubeera anti yabaguuza guweddemu bongere ye kasokwagatinze ecupa kati bagae nali simanyi nti waliyo nekuleti ecupa abiri kakati alikawo yaaga ennaku ezi guba guwedde nze ngunywanga zange okugwawo ani agunywa okulutamaletonzizenseko yaleka bazinywe ti bajja agenda okeberamu buli kuleeti yonna yakoma ku mukaaga teyakutya anti yadduka naye nga nze nkutte ecupa yange eryeki gyeneenywira nze abantu bakimanyi that man does not drink good siga sitomera nti nze omwenge bakugulanga kitanga bwe yali muwereta nze mbeera mubala y'omuntu nafuna ne sente zotalabanga yes abali nkugamba nti mwe ekibakoze obubi it is a storm ne tika mu uganda timuli baka homosexuals nabaga uganda temuli baka homosexuals muli mu shadows yuwa marketing homosexuals naye waliwo abantu abagenda mu kooti ne bawaabira abamu kubasumba gavumenti yagaa nti tute kampala kubanga tukikulaakulanye if to develop a city must under the central government byonna mubitwale byonna babitwalirewo okutwala kampala kyava mu baganda kugamba
Emiyeto niza kuawula Kampala na Buganda. Chite kwa kubira chichide. Ocha ulotia. Kampala of Uganda. Sia, tiki sopo kaa. Chabula ruu. Chabula mingi wapa kuwa kwa kuwa. Nibaka mungani, tukwale Kampala yomukuru weishi buka. Tukwate, emi mkono, kabaka tali Buganda. Nibaka mkuru yeti nze Vatikano. Kabaka tali Buganda alishirika. Yes, anafu nanga passport. Okuja mu Kampala. Nema ulisi ya singa mumuwa sendi. Mwanga yama zaalila kulim. Nila mulira kwa kwanga nje. Meya weka wempe mukuru Juma Waswa tukutumbide kwe nyo we bali kubera yo mukuru Juma Waswa obubaka tubufunye wadu tubulani number 5 the Europeans and US citizens have been fighting this vice of homosexuals for many years and it has never been part of their culture or tradition. For example, when former President Bill Clinton hinted on recognizing gays into the American Armed Forces, was opposed by the then chief of Joint Staff, General Colin Powell. Bill Clinton went back to the drawing board and came up with a new phrase, don't ask, don't answer. Mumula was anti abazungu, tibali wanyisi zabasiyas. Baba wanyisa nabu. Baba wanyisi zane baba lema. Senator Kerry, echamu kubia, was a strong opponent of gays. For 20 years, he was a senator. Afuka president wa Amerika achuka. Naba wagira. Kakati mwalewe kwa Biden inga kende patikani. Biden mkatuichi wa mwuriye sasi. Hei. Hei. Aba siya ziba mkuba. Ya Bush ya kende patikani ngane Papa John Pungarisi na hiyo. Anonya uliwa wa katulichi. Luwachi Biden itagenda hiyo. Mkatulichi. Bamu bambula. Ati luwachi. Ati yama nyiti ya wakatulichi wa mwuriye. Nekwa lewe kwa Biden inga agenda wanubanani. Banaba njaba alivyo atese papa kwa yawemi kisa nimpa mta papa yapita yabagamba ngatumeze the president did not introduce me to the pope ate pope yanyiga nyu the only person yakwenga rules za Vatican yali first lady yakenda yibis banuko naba mumba bani twali ya familia papa lwaje all of these women twali ya familia papa ate gagwe nalabo ufukamide supported my rosa twali tufulu wali otadoko omugulibe nyine yabatikana nesteka ko chapule eliye nyine yabuledda monseigneur ko twagenda ne yali sajina ngane papa tamumanyi gunoji wako nakula bofuka midi maso ka papa wachi kabaka bwabage na basilamu ateka ke kufira yiki silamu kabaka anti yamanyi enono anti yekubulira omunetta ba 80 zivo webata kuyamba webakubulira ndi kutuina njala mbigire leka genda mumuzikiti kubanga waliyo kujamu ingato ingato katibuguba musango butaba na njala mbigire yati seke yu bazikoli zina abasilamu na ho abasilamu tebachimanyi batebamanyi bitu yuvizi ingato za kubasara na neta unatosara mpe muti nala vye jabana nga bagenu kusiguru kukenansana kumuzikiti ninga abana batube basinga kubunji nga baduke misi.